Mbale kwe kumira kumukoto kwa Uganda na lifestyle. Amanya nzise kwa mwurishidi. Mbasaba, mwena habata wanyizibu wa mwagejo. Mbile kwa kusuka kubu nini. Ita kuziro msamzile mchenda mwokaga kaga mwana tanu mbili. Elia wansi kuscreen. So, itakuwa namba ugena funi dagalia abo. Elikino kuya mbako okusala wa mwagejo. Shitegede. Kali. Katika kati, Kagame, ono. Abamu wabira baagala akene maso n'okubanga asibwa emyaka 16. Katika kati waliwo ne bakubya amasasi ne bababako ensimbi eziri eyo mu bukadde ekikumi. Kale nga tutandikiddeko mu ggwanga erya Rwanda. E Rwanda eno waliyo omwami amuyita Kagame Ishimwe. Kagame Ishimwe ono bagena maso n'okubanga bamukwata mu mwezi gwali gwa kutaano mwaka guno gwenyine gwe tulimu ono nga bamuvunaana emisango gino wammanga nga bagamba nti waliyo empaka za Miss Rwanda ono yagena maso n'okubanga atigatiga abaana ab'obuwala kossa n'obakozesa nga ye yeekwasa agamba nti bamulabikira bulungi bali bafana na bulungi ekintu ekyamutengula omutima n'asalawo yejireke iye kati wano baagenda maaso n'okubanga abamuwabira era empaka za Miss Rwanda ne zisooka zistoppingamu there and then bagamba katusoke tulabe aleki ekigenda maaso mwami ono yagenda maaso n'okubanga asimbibwa mu mbuga z'amateeka era bwe batyo ne basooka bamuzaayo mu kkomera kwa alimanda oluvannyuma ne bamukomyawo kati nono bamukomezaawo nenga abamuwabira bagamba nti at least ko yali badde hasibwa emyaka 16 n'abalala balabire ku ekyo wano kkooti tena bakuwa nsala yaayo era basodde okubanga bamuzaayo ate oluvannyuma ajja kkomawo bamusalire omusango gwateekeddwa okusavinga ye mwami Kagame Ishimwe Judon oba Judon ngemanyage saidi zeyo Rwanda. Katika kati abazigu nono baneno ababadde ku pichi UAS 205D kati bano be bagenze maaso n'okubanga bakola obulumbaganyi bageze maaso n'okubanga bakola obulumbaganyi ku bantu babiri omu ne bamukuba amagulu omulala ne bamukuba amasasi mu lubuto kati abakubiddwa amasasi ye mukumi amanyikiddwa nga Bashir Kalungi ono yakubiddwa amasasi mu magulu ate omulala ye manager amanyikiddwa nga Livingstone Matai ono muna Kenya naye agenze maso n'okubanga akubwa amasasi mu lubuto era nga baneno basose kubatwala mu ddwaliro erya Erona Hospital. Bino nono bibaddeyo mu bitundu bye Mukono Mukono Mpumu Village Kisoga Town Council mu district ye Mukono. Kati baneno obulumbaganyi buneno bwabadde ku kyalo Salama Kisoga Muntengeru Town Council. Kugambye nti abazigu badde batambulira ku pichi UAS 205D. Kati Catherine Nakafu ono yabadde mu nnimiro yagenze maso n'okubanga awulira amasasi nga gavuga era bwatyo yagenze okutambula mpola okutuuka ku kkubo amaaso gagukidde ku musaayi mu kulaba omusaayi ogwabadde awo agenda okulaba nga guva mu motoka ogenda okwetegereza buli kimu ngalabira ddala abantu baneeno nga bamaze okubanga bakuba amasasi kale kati bano sente babadde bazitwala kuzisasula bakozi aba T-Estate baadde bagenze kusasula bakozi misaala gyabwe era wanene abakozi balaga nti nno basigadde mu kusubirwa ye Peter Nakatumwa
ngonono naye mukumi mu kampani eno yagambye nti nno yawulidde amasasi era yagenze okusembera yeekanze okulaba munne gwe bakola naye omulimu gwe gumu nga y'omu ku bakubiddwa amasasi. Kale omwogezi w'eddwaliro lye Arona Robert Sechitu yagambye nti nno manager amasasi gaamusigadde mu lubuto nga bombi baneeno basobodde okubanga bwongerezebwayo oba bwongezebwayo mu ddwaliro eddene oba erisingawo okufuna obujjanjabi. Kale baabakulumbye ne bakuba amasasi ne babajjako n'akasente akabadde ak'okusasula abatuuze oba abakozi mu TSTT eyo. Kale kibi nnyo, kibi ddala kuba munnange mu mbeera bw'eti okuba nti nno akasente akadde kajjo basasula ate baakanyaze simanyi ki kinaddako ku side eyo eri abakozi bonna aba TSTT eyo kuba kati kitugiza baba balina okugumiikirizaamu ebbanga eddala ate mu mbeera bw'eti bwe beeguddewo oyinza okwesanga lwo n'abakozi ne bagenze mu maaso n'okuba nga basalako ku mirimu gyabwe. Kale waliwo ne munnayuganda omulala ononno yagenze maaso n'okuba nga akubwa amasasi mu ggwanga erya South Africa. Kati nonno ononno abadde abeera eyo ng'era akakkalaba emirimu gye mpola mpola abazigu baamukubye amasasi ono agaamutiddewo olwamaze okumukuba amasasi ne bakakasa nti nno afudde ne bamuggyako essimu ez'ebbeeyi ze yabadde nazo n'ensimbi enkalu ne badduka kifuna bulungi nnyo. Yatiddwa ye Yunus Matovu nga bamuzaala mu kitundu ekya Migadde Nansana. Abazigu okukuba Matovu amasasi bamusanze aliko emmaali gyatwalidde bakasitoma be mu kitundu ekya Langslade okumpi n'ekibuga Johannesburg. Ali Sekamate omu ku bakulembeze b'abannayuganda South Africa yagambye nti balandise okukola ku nteekateeka ez'okuzza omulambo bamuziike oba baguziike ku bijja by'abajjajjaabe. Kale bwe ziti ensonga bwe ziri bannayuganda bangi nnyo mwaka guno eno abatiddwa mu ggwanga erya South Africa era ndowooza nammwe abakyaliyo mwebeereremu musobole okuba nga mwekuuma mutaase obulamu bwammwe.